وما العباد صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Tumuwa eddagala ne ligezaako okucalminga down obwongo bwe nga batulaga nti buzimbye nnyo, obucalminga down, pressure nnyingi ku mutwe. Ekirala ekyandimuyambye yandibadde surgery, naye surgery ng'abasawo bagitya nnyo, bagamba gawe omutwalira mu surgery tajja kukola ki, tajja kuvaayo olw'embeera gy'alimu, ali unconscious, mukolera surgery tajja kuvaayo. Ne tuba ne option ey'okumutunuulira obutunuulizi paka waana, ate nakyo tekigenda kumuyamba, ne option y'okubeera nga katugezaako surgery, ne tufuna dokita gwe baatukakasa era nga naffe tukikakasa nti omu ku basinga mu Uganda, najja eddwaliro ne limukkiriza. Takoleramu eryo eddwaliro, naye eddwaliro lyamukkiriza ajje akole operation mu ddwaliro eryo, n'ajja ne ttiimu ye yonna ne beeyiwa mu ddwaliro ne bamusalako. Ne bakola operation. Operation eyo yabaddewo last night, last evening, yatandise ssaawa nga 10, ssaawa 2 Haji n'aba musajja. Haji ayina, abadde ayina n'ekya Foundation for Muslim Teachers Training Support, afuna abaana abalemeddwa, abaali abasomye ne batuukako we batuuse nga naye tebasobola kubaweerera kweyongerayo, n'abaagazisa obusomesa era n'abasasulira okusoma omusomo gw'obusomesa, n'abagulira buli kimu, buli kimu, buli kimu, n'abasindika ne basoma obusomesa. Bwe bamala bwe bati ng'abata, era okubata ayagala bagase gye baba bava, gye baba bavudde, famire zaabwe, abantu baabwe n'ebintu ebirala. Tayagala kubeerako nakakwate kubo. Haji alina project eno gye tubagambye ey'abaana ababeera wano. Haji azimbye masigidi eziwera, amasigidi zonna abadde azifundinga fully, kuliko mbu kino, kino, kino tekiriiwo, kino mutuweyo kasente kakano, fully. Ebyo nno bye yateeka mu foundation ffe zetukola ki, zetumanyiiko. Byakubadde akola nga kinnoomu, ebyo tetubimanyi, nabyo tetusobola nabimalayo, mwenna mubimanyi. Bansuubira nti bangi abali wano mwenna abakutteko mu ngeri emu oba endala. Era nga famire eddamu ne tweyama, tugenda sigala. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.